mushika tekitufu kusomoka lweroyo mishitukuteteka nyobera musukulumu abana bo tutuli bamuwendesi betakayo kubakwamira ebbere ano mu Uganda ndesiza abasongonaye abantu abaddutu abasinga koddanabo abongo n'amaanyi abasomoka lwerera ffe tukakalaba mutwewunya tuwangudde bannaddiini ab'ensonga n'ab'ebuddu nga bufuza abaana buddutu awamba omulimu oguliko esomoka lweroyo obanga kibona omugudduka sipiidinga amazima nnyonyi abasomoka lwerabo abeerufu abatatera nakwekyusa kaliikiro mayiga azaalibwa ye buddu yakoze n'abalalu babinyenyezeeyo mitwe beno lwasiima ddamula nti nyweza gwe yajja n'obukodyo bwasomoka lwera buli Buganda nnyo tamanyi abadde mu kateebo omwo Buganda nnyo tamanyi abadde mu kateebo omwo etemagana nga bimyanso kati omuna buddu yatudde ku muto gw'omu maaso awo tuyinza n'ebire byabasomoka lwera tudde kaliikiro yasooka ku mulembe gafe omutebi w'ebuddu mu lwanyamuli era eyakuuma ddamula obwakabaka bwavaawo mayanja nkanja azaalibwa buddu naye Sigala bisimbe njagala okinonyereza ng'ogyemu abasomoka lwere mama lwojjamu abo bamulongosaala sigala bisimbe njagala okinonyereza n'abawasa abakyala b'omubuddu babuusenze abawasa abakyala b'omubuddu babuuse okuluggira omudidi gwe bayooleyo bamuwulirwa nnyo okuva ewaka ebuddu tibibungamu obuyisa bwa kiyaayeno sibaligo sibasomoga yavu bakolaki yakisasa bweyanyula obudduka embeera y'obuddu ebuddu wakiza wandi akasana omuli epewo ey'obulamu onyirire emika n'ennyanja omuli n'ensomakyezo enjonguli ne kasulo osomoka lweroye ettaka okuba n'emmwanyi n'amapeera ago buvuba n'ensakala emimondero egy'osumule mulaba ensenene zakisalawo nga nazo tebuddu ye watuufu gye munatusanganga okwaniriza okujjudde kwano emugenyi akyadde byasigala mu ddweka kumanya obuwangwa n'omulongolongofe tagafuula banama mujja kuzisa pawundi okumanya obuwangwa n'omulongolongofe tagafuula amateeka tenga mawandiike eddiini n'okusasira funye nyiike oba obyeyo osomokanga lweroje musaza lya kabaka abantu abatalimu gwe abatatiinira mpologoma buddubuddukira okotawala mu gweyo natulina ntapo tuli wakasiŋoja yonekakutanda n'omaloma n'enkombe ofuuka wamonyo kasate wemakula kirabu ambias esinga eyiwalo kirabu ambias esinga eyiwalo wali omukesa asimba munabuddu shimba n'abagagga bankinga bataata eyo gajja lumeka kasenga w'ebuddo kasita lulogo mumanyi nga ntaka muhammadi sebufu bakoze akasimbiramu omugagga nabukeera n'omutwe bosco bava buddu basomoka lwera nabo otera afurikana nanyiniyo bbulu awummule mirembe bambi otera afurikana nanyiniyo bbulu webuddu azaalibwa ali waffe matanga sebalamu amisi ne haruuna abo afande kaweesa ow'ekyaza nga yafa oyitangako mu kikubo olwofunye akadde ebyana byakoze ennusu ate byonna byewaffe amatooke n'ente n'amata tuveeko ffe tetwediima tetubireeta abanabuddu toli beerufu ekyatusomosaleera twajja kukola toli basirise nnyo kyokka bwetukyokoza fe tusinga n'okuwangula entalo abanabuddu tuli beerufu nabo ekyatusomosaleera twajja kukola toli basirise nnyo kyokka bwetukyokoza fe tusinga n'okuwangula entalo kingeza kuweeraze nekutya ngoyisa kitofu n'atakyewunya olisanya olinga byasonga oleswali akola n'ebyamagero ng'ate yazawadda osawe esaala n'oyita mu yeetuuka matu n'ogifuna ekintu ky'osaba ennaate matu n'ogifuna ekintu ky'osaba ennaate nga byabataasiza bali emitwalo wano yavalangira batuukirivu n'ekigo ekyasooka ddala e Uganda wano Miramaliya ekisangwa buddu wali ekigo ekyasooka ddala e Uganda wano Miramaliya ekisangwa buddu wali bayimbi bempite tawaza y'okuyimba eyo balalu n'abafu abalalu bayimbi bempite tawaza y'okuyimba eyo balamu n'abafu bonna buddu prodakiti sebatuka tofananyine musinju guno so nasekakakiwa ne mukongo lwafu asudde yali nabbe mu kuyimba wano ate amutegeera asabye omunoonyereze nanyinisi bwe yali agaba awaadi Ssaabasajja bwe yali agaba awaadi Kalala Nkomoyo bwe yali agaba awaadi Namusa bwe yali agaba awaadi yasiima yasomoka lwera naye nenondoba mu kyole ky'abayimbi nzaani
Nendo bamuchole chabayimbisani neyansiza mukama wange nnyo ekkubo lijjo igoteka yamwe balisangana lyokuterita mudweka abalodi me yasooka weyiwano Lady May yasooka weyiwano lwemuddo Saalongo Erias Lukwago kiina naga Katonda ziri bezi ono niwava muno afande kanyi yamala wababbi wembule aji babalenya tamumanye Lwengo Vice President otuyina ebyuma Edward Ssekandi yasomoka wera naye abeemugerere muyogere Gomba ngayina ekintu ekyobuwemu kiyakoze ennaku zino Gomba nga yawemuddemu nakikiyimbika yabeemugerere muyogere Gomba abishaddonga munyumyaki Gomba wegambira naffe twabakubi abeemugerere muyogere Gomba abishaddonga munyumyaki owekula kasita akaliyo oyogera netyako sinibogezwe wammwe mbadde esaaga eyekubya ebigambo enyimba z'obuwemuzi batugakolofe Vincent Ssegawo ekosi ani Vincent Ssegawo wallahi bireeta lasta jamugombaka eyo sunna gyali osigamba Bene Kalanza ayongereko Yedeseyo yongerako awangala omwana wa Muteesa oyo n'atawuna musota mutaddwamu